naffe abavubuka banaffe bamaze zi universities ne batuuka mu public offices ne bagura emirimu. Basaba President Museveni asindike omuntu asobola okukola audit ku NRM Secretariat Directorate. Wano kyetwogerako kiri nti ku NRM bafuna ssente nga bagenda mu kalulu zaali 10 billion obuwumbi 10 era nga tugenda okukuba akalulu previous day ekiro ekyo still baddamu ne bafuna obuwumbi 10 naye nga kyetwebuuza lwaki lwe twamaze akalulu abantu ne bagenda okubanja tebasasulwa ssente zaabwe zaalagawa kati kyokola kweyo nsonga tutuuse wano nga ffe abavubuka ba NRM Youth Cadres nga tusaba President Museveni nti asindike an auditor agende ku kitebe auditinge National Treasurer oyo yakulira ebyensimbi NRM Secretariat auditinge Director of Finance oyo yaddirira ko yakulira ebyensimbi agende ne mu office ya Secretary General kubanga Secretary General yakulira ekitebe ekyo naye amubuuze nti ssente zino ne zino zaalagawa era bwe tuba ku Secretary General kati tudde ne mu Directorate endala nga Directorate of Youth and Institutions gwa bangi bavuddeyo nti eyo Directorate tebasasula kyokka nga amanya gaabwe gali mu lists nga bannange bwe bagambye okuzuuliza kubanga as a youth cadre natambula all rallies nemobilizinga nentambula okuva wetandika mpaka nomale nakasongo ebusongola south naliwo netujja netumaliriza rali zonna nga nefacilitatinga saafuna yadde n'ekikumi